N'okolerera emmaali yo n'olwana kiro na misana, obusajja nga waakafa ne bujja ne butuula mu ddiiro lyo ne butandika okutegeerera. Ekyo tekikkirizika, ekyo tekikkirizika, tekisobola kujja bwekito, ekyo tekiyitawo. Okusinziira ku kino kirina kubeera bwekito. Tolina magezi gabikola, lwaki olina magezi gabigaba? Hajji Bakaluba, nkusiba ssente nti ebyo ebigambo tosobola kubivuma kalidinaali, tosobola kubivuma ssaabalabirizi, era tosobola kubivuma ki bishop owa region yonna. Then lwaki ovuma basheeyi bwe bwenkanidde awo? Tugambe nti mmwe mu ddiini yammwe teriiyo batiibwa, era bino Museveni byabawamba abasiraamu, byabatta, byabalemasa. Ani anaabataasa mmwe abatalina babitiibwa banaaboggolera ku Museveni nga nammwe mubeeweebuulira ebigambo by'otasobola kwolekeza bakulembeze ba ddiini ndala oba abalyoyi mu ddiini endala? Oli ku bakulembeze b'eddiini yo obakasukira, era olaga nti tebaliimu magezi, tebaliimu mpeke, tebaliimu yadde ensa. Y'ensonga lwaki baavu. Abasiraamu, muyige okulabirira basheeyi bammwe. Abasiraamu, muyige okulabirira basheeyi bammwe. Gwe weebuuze lwaki n'abasumba babalokole babasinga okuzitowa, kubanga omusumba avaayo nga musumba, endabika ye ng'ekkaatiriza title, motoka mwajjidde, ngoye zayambadde, akawoowo ke yeekubye. Naye bano basheeyi baffe ekitiibwa kyabwe bakityoboolera mu kwambala kwabwe. E, ayina ekanzu ssatu, ayina gundi. Oyo atalina namagezi gegulira kanzu mpya, abeere n'amagezi agawabula nze ku ngaba y'ebyobugagga byange. Yes, agalina. Haji Bakaluba, Katonda ayinza okunnyima amagezi agagula emmotoka, ate nampa amagezi agagikanika. Wekiri gy'oli okugamba nti si be bajja okugigaba, naye ng'amagezi agagigaba bagalina, wadde ng'agagikola Allah teyagabawa. Gwate baaligikoze budde ki nga bakadde baabwe tebabaweerera engineering, nga ggwe basalawo okubaweerera okulyowa emyoyo? Si magezi go mu byonna by'olina, si kulafuuba nako nti gwe asinga okkeera. Abaavu be basinga okkeera. Emitwe gy'abaavu tegiwummudde. Emitwe gy'abaavu buli budde gyesera, n'abamu gibatumako okugenda okumenya amaduuka g'abantu ne babattira eyo wonna wonna kulwana kwejja mu bwavu. Gwe ow'ekitiibwa Allah gwayambye n'ajja mu bwavu, tolowooza nti magezi go, nti abalala bonna basiru. Abalala si basiru, naye Mukama alina ensonga lwaki yabamma n'awaggwa omukisa. Era bangi amadigiri gaabwe bagaleeta eyo gwe gwayawa omukisa, naye nga teyawa bitabo oluusi, obanga teyawa magezi. Ne auditor wo tosobola kuŋŋamba nti omusinga okutegeera. Auditor wo abalirira ebitabo okutudde kampane yo, tosobola kuŋŋamba nti omusinga okutegeera, wabula omusinga omukisa. Omukisa gwe amagezi ge yagaleeta mu mukisa gwo ne mugjamu ekiramu ekikuuma kampane yo. Katonda alina ensonga lwaki ye yamumma n'awaggwe, kubanga mu nteekateeka ze zaalimu nti ono yalina okuyimirizaawo kampane yo. Gwe gwawadde omukisa, tolowooza nti abagavu abaavu b'e Kampala banafu, era tolowooza nti abaavu b'e Kampala basiru. Ne Allah bw'akusitulanga tokudaalira bantu. Kati gwe ovudde ne ku bantu okudaalira basheeyi be. Ee, bajja bambadde obukanzu obwa Japani nti bazze okugaba emmaali gye batasobola ate bo kuyiiya kukola. E, basobola okugigabanya, kubanga eyakedde okugabanya neyakedde okugenda okukola, eyakedde okugabanya aba amaliriza nga eyakedde okugenda okukola tannafuna. Suubira nti omulimu gw'okugaba mwangu okusingako ku gw'okufuna. Naye olulala noonyanga engeri gy'oyisaawo ensonga yo nga tolinnye mu bulago bwa bannaddiini bo, kubanga oli musiraamu. Wallahi tosobola ebyo ebigambo ate bigamba balyoyi bya side eri. Bw'owulira nga tokkiriziganyiza na njogera yaabwe, osobola okuba challenginga nga tobayise busajja. Abo basheeyi era basukkulumu nga tobalangidde busiru, kubanga n'okusomesa bakozesa magezi, amagezi agaleeta obugagga bokka gokka si ge magezi. Kubanga naawe okozesaayo kasente okuyita ono gwoyita omusiru akusomera edduwa ng'oyingira enjuyo. Waliwo ensonga lwaki ye Katonda yamuteekaawo. Temukkakkanya bantu, era temulowooza nti muli waggulu nnyo olw'okubanga muli bagagga. Mukama abawadde mukisa, mugambe kimu nti alhamdulillah. Ffe tetulina kye twamukola be yamma ne basheeyi bange boovumye, ate naawe tolina kye wamuwa. Era singa bali kubuuza nti wakola otya okufuna obugagga, tosobola kukinnyonnyola. Allah yakimanyi. Bantu bawandiisa obutabo bw'obugagga, naye ate mu bawandiisa obutabo bw'obugagga siwulirangako agamba nti ye yasoma katabo okugaggawala. Kitegeeza ne bwonguza akatabo ngaggawale, era sijja kugaggawala nga mpitidde mu katabo. Naye era Mukama bw'ali nnyamba ne ngaggawala, mu byafaayo byange temulibaamu nti nnasoma katabo. Nabwekito teriyo ayina pulaani ya bugagga, teriyo ayina magezi ga bugagga. N'abawandiika obutabo bawandiika ndowooza zaabwe, simanya nakalakata ennuuni, naye nga abameka abazikalakase. Katonda yekka owa waggulu owekitiibwa Allah yalina pulaani y'obugagga. Tokkakkanyanga bantu lwa bugagga, era tolowooza nti osinga bannaddiini okutegeera olw'okuba olina obugagga. Yisa mikono mu maaso ne sheyi gwe wavumye, omuwe mangu emmotoka. Nkuwadde ennaku 3, muwe emmotoka, mwetondere ng'omuwa mmotoka, abalala baleme kumuvuma nakumuyisaamu maaso. Agende wonna wagenda okugaba emmaali ng'azitowa bakaluba. Sheyi gwe wavumye muwe emmotoka, abalala baleme kumuvuma, kwe kwetonda okujja okuba okusinga. Nkiddamu, bakaluba, sheyi gwe wavumye muwe emmotoka yonna gyagenda okugaba emmaali ya Allah. Singa omugenzi aliba yamugamba nti akola atyo, baleme abaana kumuyisaamu maaso nti labazze okugaba emmaali, ajjidde ku booda zeggaba amamotoka. Muwe emmotoka mbagirawo.